abana bange abakozi mwenda muri bulungi nange ngenda kuteera. It is the final channel, Be in the Know. Olunaku olwaleero tusoose n'amawulire ga Pastor Iga. Pastor Iga, olunaku olwajjo nnaku adde amawulire nti waliwo abamubise nti afudde nga byayise ku social media. Social media okwo kwe byayise nti Pastor Iga afudde, era bangi ne bagamba yii pasito wa komedi ono abadde akola ebintu eby'enjawulo afudde atya, okitegeera? Kyaki ye oba gwe baatugambye mukyala we n'avaayo n'agamba aga mawulire mafu temugakkiririzaamu. Olunaku olwaleero tulina akatambi kano aka Pastor Iga ng'ayogera mulwadde naye nga gy'ali abagumya, era kankakuwe. Abaana bange abakozi mwenda muri bulungi nange ngenda kuteera nenkubye kubeebaza mwebale kubeerawo. Kyembadde nsaba temweraliikirira ndi mulamu era ngenda kujja, mweyongere okusaba n'okuyimirira wamu n'okwagalana, mulinde nze. Amiina. Ndowooza owulidde pasita, obulwadde bumulumira ddala musajja wattu. Katukusabire tukwagalize amasuuka amalungi pasita. Wenoyongerayo kanyongere n'okakasa ono mutabani we naye pasita ku kyaki ye bamuyita Pastor Jengo, ndowooza naye kamukuwe. Omuntu yenna agala omanya amawulire agakwatagana ku Pastor Iga, ziba amatuko towuliriza mawulire gonna paka nze nga mmaze okugamba ekituufu. Naye tanafa waali mulamu, era nneebaza abantu bonna adde bamusabira n'essaala zonna z'osaba abaweereza obuyambi. Nnyongera omubeebaza ate era nga nsaba Mukama abawe omukisa, newankubadde kikedde leero mbadde nakameza badde nkyali ku saaviisi nga nyimaliriza, ne bangamba ensonga enkulu buli mawulire buli omu agamba Pastor Iga afudde bamubise tanafa. So mwongere okuguma abasaadde bawukutusa emitima, mbasaba mwongere okuba n'amaanyi musibe amumusabira weewaawo. Ye mulwadde, akyali mulwadde, details esinga nyinza obutaziba wakati, naye nga ye mudde, naye ekyokufa sikiwa nti oba guno gwe mwaka majja ofiira. Twongere omusabira akomewo, tulire enjiri, asabire abantu, naye temuwuliriza mawulire geogera. Kino kikoleddwa babadde bamaze ebbanga ddene nnyo nga bagezaako okwagala omusisinkana. Bangi boogedde ebimutyoboola, bangi ogeddeko bingi, naye nga kyebafa baagala nfeeyo mu kamera za TV zaabwe mbeeko kinyoga. Bo baba batunda mawulire n'ekye mbadde nagaana okukola paka we bafulumize eggulire lino, era nga batusabye bwe tuba twagala mubakakase nti mulamu tubatwale mu ddwaliro gy'ali bamukwate, oba eky abasawo baakigaana naffe twakigaana, bwe kijje ku nze tebakulimba Pastor Iga mulamu. Aha, oyo Pastor Jengo naye ayongedde okukakasa n'agamba nga tonnawulira kiva mu kamwa ke, kitegeeza buli anaakuwa amawulire gajja kuba mafu. Gajja kuba mafu. Tusabire musajja wattu adde engulu n'agamba nti bamutwala mu ICU, ekyuma ekyo ekikuyambako obeera ng'ali ku life support, kikuyambako okuwanirira, kigezaako okujjanjabako, bakikozesa okujjanjaba abantu abali mu mbeera enzibu. Mulabye wano ku ssenyiga omukambwe, abazungu babikozesezza nnyo, ndowooza ekigambo ekyo ekisukkidde n'okubeera nga kiri viral, buli omu akyogerako. Mashini eyo egezaako okutaasataasaako ku bulamu, naye era ng'obeera wakusabira. Anyway, pasita yeetaaga saala zokka, era katudde ku story endala. Afande Kerekere avuddeyo n'alangirira naye mbuno nga Juli Muteesaasira naye embaga ye ejja eriyo nga 23 December 2020. Afande Kerekere yazanyako mu Amarula, ne bazanyeyo Beside Mirror, n'abeerawo mu komedi, yatwala nnyo abasirikale. Kerekere ono womulaba ayinza okufaanana ng'abantu b'engulu oba ba Istani eyo, naye nga musajja Muganda yennyini bamuyita George Mulindwa. Kerekere yava mu ggwanga n'agenda okweyiya, ekyaddako okulabika nga Kerekere wammanno atandise okulya ebisoobooza era nga be bantu babeera nabo. Bangi bakola ebintu bino okufuna empapula
obokufuna obutuuze ye bweru kubanga kigambibwa nti abeera ebweru gavumenti zaabwe nungi zibawaayo n'akasente wadde tolina kyokola kati ebiseera bisinga abantu abamu wagendeeyo okuyiya ne kigaana oba ekimujja wano nga kibuzeewo ka passport kaluma mangu nnyo kasita ogamba nze ndya bisiike simanyi lwaki abazungu abo baagala nnyo omuntu ali ebisiike oba kale ebisiyaga mujja gamba naye akasajja kano ebisiike simanyi lwaki abazungu banguyirwa nnyo omuntu ali ebisiyaga oba bamanyi nti tajja kuzaalira mu nsi yaabwe ajja kubeera eyo akole afe akomewo oba nga talina kyafunyeeyo tabongeddeeko ku namba so passport eyanguyira nnyo omuntu kasita ogamba nze ndya bisiike wali wandulugunya nze ndya bisiyaga nze bankaka kuwasa naye njagala abasajja bannange oba banfumbiza nze ndya bakazi bannange kikwanguyira nnyo okulinnya ennyonyi era ndowooza ebitundu nga 5 ku 10 abalinnya ennyonyi wano e Uganda bagirinnyira ku bisiike bagirinnyira ku bisiike ne beebuzaabuza omwo mpolampola bitundu 5 si binene nnyo si bangi nnyo kuba ate tulina ne bannyinaffe abagenda okukola baganda baffe abagenda okukola abo ndo ze bakyasinze olinnya ennyonyi mu biseera bino ne bakyasinze olinnya ennyonyi naye nga yoyo afa ndekerekere yagamba nga Juli Muteesaasira ebifaananyi bye byafulumye kati buli musiyazi ali mu katijjo kati abasiyazi bano baagala nnyo abantu abali influential oba abalinako social media presence kuba kwebeerangira kati wano buli musiyazi ali mu Uganda essanyu limubugadde kuba ekikolwa kye kiri ku social media ensi ekyogeddeko mu Uganda baali basalawo okusirikira ekintu ekyo nti kale wekibawo ekiringa omuze weeguli tetujja kuguwa mawulire tetujja kukola ki naye ebiseera ebisinga okusirika tekusolovinga kizibu kibeerayo mu underground so ffe kwe kusalawo okukyogerako tugambe bannaaye ekisiyaga kibi okuba omusiyazi kintu kibi katonda takolanga nsobi kutonda mukyala na musajja buli kintu yakitondera ekikyala n'ekisajja kagibe miti era waliwo omuti gw'osiima nagamba ogw'omuti tegubala gulabika musajja sebo katonda takolanga ku nsobi kati lwaki mumuwakanya tuli bantu banjawulo we should just learn to live together oba okitegeera so abasiyazi wano tubawadde n'amawulire amalala George Mulindwa afandekerekere kigambibwa mbu naye nga 23 December ng'ebula ennaku mbale yezibeera nnaku Christmas ebeyadde 25-24 sebo naye bamukuba embaga nekyali ono omuzungu gw'olaba mu kafaananyi awo bwekigambibwa nti omukulu oyo naye wajja okukubibwa embaga kati oyongereko mu mawulire amalala Balamu naye yazizza omuliro yagambye essente bakase kusaasira ze bafuna okuva mu gavumenti bazoonoona nga bagenda mu basawo abaganda basabiriza kati batandise okubanga bamuteekako olukongoolo nakugambye bano kye baliko kati owulira buli omu ayogera si papa ayogera gundi ayogera fulufiga eka gwe tutanaba kuwulira lwakuba ye akyalina kyakola naye bano bonna bakkirize nti emirimu egyabwe mu kiseera kino tekyetaagisibwa nagenda kuyembako kampeyini tebakyetaaga eno 2020 yo tegenda kubaamu kukoloobya ekitegeeza nti abantu abasinga kye baba badde batunda mu NRM kyaggwaawo so tewali nsonga lwaki basasulwa kyokka nga tebalina kye bakola nze kyendabamu beekubira ndere kubeera nga babayita babagambe bannaaye baanamu ab'enju emu waaki mu lwana naye nga Balamu yagamba abantu bano abawaakaabwe nga yekabaka babwereddwa Balamu we bagamba nti akusasule osabiranga ddala ajja kusasula naye ayinza obutakusasula kiramba oba ayinza okukusasula ate n'akufiiriza ekinene kati simanyi waki Balamu erinnya lye ndoza anaatera muyita omwawule Balamu buli omu agamba Balamu yantoolako byambu ne Balamu wabiwakanya so kiri eri ggwe awedde story okusalawo kiddala ekigenda maaso it is the final channel be in the know ndowooza mbeebaza bannaaye sinaka video kakuteekako mwaweddeyo mbeebaza katuyingidde 9,000 ekyo nno kirungi kitegeeza tusigazaayo abantu 9 tujja bbaweza nabo inshallah tulabe nga tufuna awaadi eyo
kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ejja gendera ddala maaso mu December nga tuyamba kuba naffe abamu abeetaaga ebintu nga basic needs. Ne kugamba woli nayo omuntu gw'omanyi osobola okuntuukira n'ogamba nti gundi yandeetaza obuyambi buno abeera mu kitundu gundi. Okitegeera ne tubeera nga tusobola okuyambagana era naawe ne nkujjukiza nti mu November we nkugamba sindikirayo kiro y'akawunga. Kilo ya kaunga iba ya meka. Kilo nga tano kari. Hii. Mituwalo waji bebili chitundu. Bebili sima. Mituwalo kumi. Mituwalo bebili chitundu ziba kilo kumi. Hii. Usoro kusindi kilo mundu kilo kumi. Hii. Kilo kumi ya za kaunga. Ziba zijia kutuka. Obamu chere. Ngedi buwetio. Sukari. Ebintu ebili besiki. Na yenga checho. Nja kweta agako. Onyambeko. Mungeri emu. Obendala. Tudize kubana fe. Nengu gamba nti. Yongera okusubscribinga n'okusharinga n'okommentinga. Ngo sharinga mu groups ezenja olotlabenga da final channel tufuna awadi eyo. It is the final channel being the no, I'm out.